Omanyi baganda bange tugera ne tujja wano okugezaako okuyamba n'okuzibula abantu amaaso. Abatabula tulabanga ekizibu. Mu society bw'ovaayo n'oyogera amazima, wala abantu bakulabanga ekizibu. Nze simanyi lwaki amazima gakalubiriza abantu. TikTok emaze ennaku bbiri ng'enzigaliddeyo, tenzikiriza ku accessinga akawunti yange. Bwe yamaze okunta, nemba nga nsobola okufuna access, video tezitambula. So kati kino kiri upon you people anytime bandi closing officially simanyi lwaki. Nagambiddwako nti zino kampani ziba ne ba translators mu buli nsi. Ekikakasa nti abatukuba baffe ba wano. Abalwanyisa ennono yaffe n'obuwangwa bwaffe okutambula baffe ba wano. Ya? N'olwekyo munywere anytime ojja kulaba nga temukyafuna video zange. Nina ekitabo wano kiyitibwa Bayibuli. Baatugamba kino kitabo kya Katonda okuva mu buto nga tukula. Naye lwaki ekitabo kya Katonda kiri under copyright? Katonda waawa akola abawa ebigambo ebinaabawa obulamu ate nassaako copyright. Eno bagiyita Good News Bible. Copyright kitegeeza obwannannyini ku waaka gw'empandiise. Katonda talina kitongole ku nsi. N'eddiini si bitongole bye, ddiini z'abalya mmere. Yino Bible eriko kye tuyita rights. Mukalaba akagambo ako? Quotation rights. Ya? Ebitabo bino biyina bannyini byabo abiwandiika era be balina olukusa okufuna ku ssente eziva mu buli kakopi akafuluma. Famire zaabwe zikyalya ku Bayibuli buli w'ogigula n'osoma. Tebafaayo ku by'osomye. Kano katabo nga walaba aka biology. Bino bwe tubyogera ng'ate abalala banyiiga. Bayibuli eya New International Version oba Good News Bible eri under copyright of the American Bible Society company gye bayita Harper Collins. Katulina Bible version eyakubiri eyitibwa King James Version eri under copyright of the King or Queen of United Kingdom. Eri under copyright of oyo yenna abeera ku nnamulondo ya Bungereza mu kaseera ako. Munnange ne Kulani eri under copyright era gyabaleetera nnyiniyo. Abaddugavu mbaddala nga mukakasa nti muyina equal share, muyina equal right. Kubwa Katonda obuwandiikibwa mu Kulani oba Bayibuli. Njagala mugende mu demandinge okufuna ku original scriptures eza Bayibuli oba eza Kulani nga Allah bwe yazissa, nga Yesu oba Katonda bwe yazissa. Mugende mu demandinge ku original scriptures mutulage nga nabo bawadde equal rights, equal view to this content. Naye bwe kibanga nammwe mulinda kopi efulumye kwe mwekolobojeza nga emuli bakafulu nnyo mu Kulani ne Bayibuli bambi mulimba. Kati kamba kwate ensobi endala. Bw'ojja mu Revelations, the very first page esooka mu Revelations, kamba somere w'ensobi eriwo. Bagamba God will finally and totally defeat all his enemies, including Satan, and reward his faithful people with the blessings of a new heaven with his victory. Katonda waawa abeera n'abalabe. Banange, lubaale yali agambyeko nti gundi ampalana. Myaka na bisibo Katonda alina omulabe. Siwulira nko lubaale w'agamba nti bane kino ekyokola kinnemeredde. Tekibangawo, you people. Muzuukuke banange, kino tetukikola mu bubi. Tukikola lwa nsonga nammwe muyina obwongo n'entegeera eyammwe. Tebulina kubeera babeegazi buli kaseera muvunamira omuzungu.